muri ku Ugandan lifestyle amanyanze segawa muri shide mwe bale kulaba akosa no kugoberera sharinga commenting embozi nozo nazi tubira tukutereddeyo tuli wano mutundwe ku madala ne Calvin Kayanja agenda kuba tubulira nsonga nyenyezi baddeyo mu wiki nendo za tugera tandika nensonga enkuru kubaya gamba buli wazo kukagamba nti Kadama life matter chichajja yeah. Hey, chafuka chabuli jo. Chiro, mbogo utana mbogo utanyiba Kadama. Hey, hey. Kari, nkulete densonga hizi baku watakosoku ubuzi kwa tulava. Mugamba chaba la Ugandan lifestyle, kansubile nti muri bulungi. Muri muti yeyo yonaje muri, mwe bali kusubscribinga na kusharinga content, mukola chamani. Okay, omuntu akwetaze kufuna atya. Onkubira koku 075-79-078-60-69. Obo mfunye. Genda ku WhatsApp. Wano wali wakachi. Numbers on nakuwe zirife. Madame atuwe agara kukwela vila namba ya abantu. Yaku. Ya mbani no kutula kwa wali njukile mbawe namba ntu. Okay. Oshitegela. Tuweleze message. Tubuli la manyago. Company ya kutu wali wiru buzibu chibu olina. Okay. Oya galabu ya ambichi. Tuja kuyamba. Zero cost. Mujisera chinenu. Simanyi. Nguwe president. Senyonyi mufachi onalebo jowero senyonyi sina nobuzibu naye nechinyiza nyo nti ababaka bano abagenda mu parliament olwokuba gundi agambye kuba bali tebagwanidde okitegeere okay. Fenga society twali tumaze bavelitinga no baverifyinga nti emitwe temuli kantu naye ate abenakawa bala bagwani ani nkubulira fenga abantu baulijjo naye olwokuba Bobi Wine muganda waffe yagamba nti abo tubawe ne tuba walwa kuba Bobi Wine akoze eki agambye omusajja omukulu yagenze ku kisaawe ng'ekimututte yonso nga ndala nnyo ali kubaana abagende ebweru atandise okukuba ebifaananyi n'okupositinga ku Facebook ekyanyiziza kiri bwe kiti abantu abo mu kifo kye bakozesa omukisa gwe balina okubeera mu parliament n'okwogera ebizibu by'abantu ebituufu badda mu kukuritisizinga na kupolitisizinga buli kimu yakoze ensobi ki toyinza kudda ku bantu bali desperate abantu baba kusindika mu parliament obeko kyobateseza olemereddwa n'okuba kuliyetingira emirimu wano obasanze bali ku plan bigenda bweru n'otandika kuba kuba bifaananyi na kudawo nti abantu bagenda mu bwasireme anti ali ku ludda opposition ali nkugamba abana taina manyi gasalo kye kyabasindika mu parliament kuteseza gwanga lwaki wali odeko senyonyi nga ateseza abantu bonna abagenda ebweru nti bana abantu bano babongeza omusaala bana abantu bafuna sente za government ne bagende ebweru ne baddeyo mukulekana bulekanyi lwaki chogambo ejero senyonyi tachimanyi nti bana Uganda bokasibe bagende ebweru okolerayo amawanga gonna gatambuddeyo kulekanga agamanti agenda yo kulekana bugrekanyi na kwasamirya bwasamirize hayinzo tugamanti abanansa abakolayo abamawanga amalala bandi na Uganda bokka senyonyi babera Dubai okulekanga byebala abate babitegeera ainzo kutugamba ndi bwo yali agenze ke Dubai yasangwe bana Uganda bokka bana Kenya tebaliyo bana Nigeria tebaliyo babera yo mukifache badda ku nsonga entufu n'okusoma amawanga gali gali gatya amawanga gonnage mubera mute muli mu bantu bagenda bweru kukola lwacho muna Uganda bwo mutsanga ku kisaawo yasamanyo nsobi kiji yakoze ani nkugamba bana abantu balemereddwa kuteseza abantu ebintu ebitufu bali mu politicizinga ochegera nzo nkugambye nti bagenda mu parliament fe lwagundi agambye na efe nga community society twali tumaze okuverify nga ngabote bagwanidde na yoro kuba Bobi Wine yatugamba ne tubayamba ne tubayira akalulu lwecho chokka mu kisala kino kyeki kuleteddwa okwogera ku senyonyi ani kugamba senyonyi kweyingiza ku nsonga toyinza gamba muntu agenda agenda kola kweli tukateka ka honorable yes kamuwerwa protocol nti woy honorable ali mu parliament honorable senyonyi toyinza kusanga bantu ku kisaawe n'ogamba nti bagenda mu buddu ng'obeera mu parliament tosobola na kukiikirira bantu bano kuba n'abennakawa bagenda toyinza kusanga bantu ku kisaawe n'obavumirira ng'oli mu parliament kampani zitwala abantu ennakawa gyeziri lwaki tosooka kuleeta kiteese nakawa kampani bazijye naye na pointing out senyonyi manya nti oli ku kibiina kirama kubanye mwogezi wa nze ndadi nkubulira ndi ku senyonyi kuba yabipositinze kwa gaundi ye
Alaba yo, yabi postinze kwa account yenga senyonyi. Kosase manyige sangi wane page zayo. Era kosase ngekibina nabachiwandikire chapali atachinza kuandika oyo kujwanga. Abantu nga abantu bana Uganda bakirizibwa kugende bwero kukola. Parliament ngakwo mubaka bana abantu wanditegedde nti wano tewali milimu kubana awe mwenyinyi omukoza akole uwo muwasendemeka. Jowero senyo njagala tubulie ngatana politicizinga na politicizinga muntu yena agenda bwero. Tubulira usigala wa musasura sendemeka ne driver oba wasendemeka. Ebyamakate tugenda yonyo. Kandi nkubulira banera bagenda kola wakabe yayise basirevu. Bana abantu mufache babera mu parliament bateseza banku bache ebintu ebirimu amagezi. Ndi abantu baffe wano tewali opportunities ngera mawanga amalala bwechiri. Ani kwe bayise sirevu. Iba kadama mange baba sanze kuchisawe kibe baba kubye bifananyi bo bagenda mu basirevu. Abantu bano mugende mu parliament mubateseze misala bajongeze. Olwali robwe tutunulira nakawa yokawo yosenyonyi jachikirira abantu bameka abagenda. Gwe bwobo gamanti bwobasanga kuchisawo chipoliticizing wagenda kwa mu parliament nolete chitese chigoba makampani agatwala abantu nakawa. Mu family yotu chinonyereza nnyo mpa abantu wano listi ababaganda bo ba sister baba akagende bweru. Lwaki toba kuliyetingira milimu. Bano bannabyabufuzi baagala nnyo abantu babere mu bwavu bwendowooza. Akulowoze santi aine chidako na politicizing abuli opportunity eliyo. Weliwo kubanga yagalobere mwabo. Obaya sose kunonya. Njagala ambulire. Senyonyo ya ina au sigalo ba drive ba kole uwe wa damu kole lo mulimu gona. Gwasa sura sente ezisuke mitwala atanu. Ebibete tubi manyi. Ani nkubulira. Nze listi njagireta. Ndaga abantu abagenze bweru mu family yo. Bwaba kina kiyita sirevu abantu ogende famire yoyo nawa jiyamba buli omwali bulungi ngabwo mubaka toyinza kuyita abantu bagenda bweru nga n'omusolo bwe bakusasula singa wakera ku machano ogano musala gwa parliament ng'okolera abantu kuba bana abaana boyita basirevu be basasula omusolo gwe naye kiri yabadde ndowooza ye lwaki ate omukwata bubi ate bwaki bwabana endowooza embisi gimumwamulamu anedda kankubulire kino muganda wange olwaleera amawanga gonna gali bweru gakola ki gakuru kula kanga mwagena mu parliament nga tunatogena nga kona Dubai. Naye tugende Dubai woka. Waliwo amawanga meka. Nola bechi wale chagende bweru obechirenzi. Tekisobola nakubiteeka mu bwongo nacho kiryawo chikomentinga. Awo mugwanga woli waliwo amawanga meka. Abana Kenya tebaliwo, banagana tebaliwo. Muli mu busiru bwandoza. Okuloza nti omuntu okuva mu nsi yogende wala laba agenze mu buddu. Obera mu busiru bwandoza. Kubanga botunulira mawanga gogo nage mulimu mulimu mweka ati ye yawadde ndowoze na atasa banyina fe atengo tasachi olwalero ne boganti ogalewe airport abantu baagala okugenda ebweru kuba muba wasende meka senyo nyatu we accountability abakozi baba sasula sende meka obuzibu bwa basibu bwe obuzibu bwa government obutateeka omirimu obuzibu bwa basenyo nyigenda mu parliament butateseza abantu bintu bitufu olwalero ekiriwo banyina fe ne baganda bafe baagala genda bweru kukola ki kukola kuba bw'otunuulira oli akolo bwasikali driver wano bamuwasende meka ku ekonomi yaffe nibwo abagenze mawanga agakulakulana n'akola balinafuna sene meka kuba tuleme kutunuulira bakadama bokka ne tutunuulire n'abalenzi abakola emirimu emirala baweita gye bali badokita bannansi gye bali wano mubasasulira sene meka ne kati omuntu wesitudde nagenda kukisetola bantu abateekinze responsibility ani nkugamba ono mubaka yanditeeseza bwati abantu baffe baagala okugende bweru kuba gwe wasanze ku kisaawe waliwo omusibe mu omuguwa lwacho bayita baddu waliwo omusibe mu omuguwa omuntu yasibamu yasibamu enjegere waliwo gwe wasanze basibye mu olujegere waliwo gwe wagambye kale baakulabye gwa lwanirira ennyo eddembe ly'abantu waliwo yagambye nti abona waliwo yagambye nti bamutwala lwampaka waliwo yamugambye nti bamutwala lwampaka gwe walabye gwe basibye mu omuguwa oshigede bulungi kale jowero abantu mutegere bye baagala era mubateeseza ebituufu abakyala n'abaami abagenda ebweru baagala policies zino by retrograde movements zanmendingibwe mwongeremu ebyo bye mulabe bibataasa mwongere ku musaala gwabwe gwe bafuna kubanga ekiriwo mawanga gonna gagenda ebweru ne gakola kati mwe muba temutambulangako mutusabe ssente ffe tubafaaninge mugende mulambula mawanga gabolabo tayogerenga ku nkuba kyeyo ati kati nkubuuliro oyogedde ki jowero senyonyi talina ene moral authority yonna honorable yes whatever it is honorable senyonyi toyina moral authority kwogera ku muntu gw'osanze ku kisaawe nga tonatubuulira gwe mu constituency yo wakawa bavubuka emirimu bameka bameka boda boda z'obagulidde bantu bameka abakyala bawadde ebyalaani
Tubuli ewo mirimu gye mikone mekaji okuli yeti anti mchimta jja kiteka maulide aja ya tubulire company ze yakakola eranga zisasula abantu omusalo kuba oguba bibeza wa ni Uganda kati ekisinga okubera HB che yakoze kwe kubantu yavumiride okutwala abantu kwe kubanga yavumiride omuntu yavumiride kutwala abantu bwe kwe kuyita omuntu agende bweru omuddu oshegera wana abantu mubasasula sende meka tufungule njuyo tukubulira usigalo sende ze mumuwa tujifungure information najifungure anyenze nkubulya tujifungure senyonyi tufungure njuyo tulabe au sigalawo musasula sene meka waliwo gosa sule uwe yenkana sende kadame mitwalo chenda no manyaso ngachi achogedde bwatu obwa obuddu bwendowoza bavubu kama ino obuddu bwendowoza obuddu bwendowoza nimwe batambula ne bagenda mawanga gano tayinza kutegera nti Uganda yegatta bwega siku mawanga gatwala bantu bwe ostegera Mchifoche malabe mwini mungu nungulongo segutia. Mm. Kuboru wa lero. Abantu bagi endebwe. Sina lwa kuburu wa milimu. Mm. Oruo kuba sende ze muba wantono. Mm. Nse kukenja kufu ngulila pamile ya senyo. Katika obuzibu tubuteke ku government. Yeah. Ina deo milimu. Oruo wa lero government newe tujiteka. Kegenda teka we milimu emeka. Mm. Yes. Ojiteka ku government oruo buta teka we milimu. Mm. Nechi jukile mwini muna fabata sobola kujikola. Okay. Oshigera bulungi. Mwini muna fabata sobola kujikola. Mm. Nga bwe bakuteeka mu office neya atosobola kujiwandika. Abataasoma nnyo anti nze nkugambye wa senyonyi teri yo maid. Simanyi. Senyonyi talina driver. Ne omusajja tumwogera kumpola kubanga Aja atubulire amusasula sente meka. Ekintu wala abantu ebweru sente. Sente. Omuntu agenze ebweru kwekulaakulanya changu nyo kusinga ali wano nayo chimaindi abantu abali eyo boli mukulwanira abamu bagenda kula abamu obuchama ani nkubulira oyo ye musiru sibuli ali bweru nti mugezi gwe wenna alabanga chenjogera chichamu oli musiru duachi gwe bwoboga manto mu na Uganda gende bweru bubera buddu tubulira mawanga gonna awoli olaba oba na Uganda boka abana Kenya tebaliwo ba Bangladesh omanya ba na Uganda bayina obusiru bwendoza ndi gogende bweru okukola olaba ngoli mu buddu amawanga gali gachikola da naba Sudan je bali omu Sudan je bali ba Somali je bali olaba bali wano Uganda bakola na ye omu na Uganda gende bweru lina musangu tsaina atandiko okuwawala ndi bagenda mu buddu oyagala tuchiite chi bana bantu bayina ogena mu parliament bateke wemi balaba abantu baagala ki olwalira abantu bagenda ku kyeyo siku basi bamigwa olwembeera ya wano yennyini olwembulwa ly'emirimu mawanga ga Afrika bwe tuba tuwogera kugenda ebweru tetukyogera mu Uganda moka kuba si mwemwe kamuliyo naye ensonga nyinyezi yayogedde waliwo n'ensonga ey'okumaliriza ekisaawe lwaki eyo togitunulidde nnyo ati beyond positinze abantu baffe ku kisaawa wennyininnyini bajibwako sende za COVID bakeberebwa mirundi ebiri kukisaawe n'abakozi bennyini tebalina mpisa. Nze mpisa kubisaawe byo namba wanga gano. Na ye kisaawe kya Uganda ne bwobuuza obwo buvubuka obwa wanvu era onookabuuza ndi sebo nzirawo okufuna exit. Kasoka kubuuza tomanyi kusoma. Amawanga amalala babudaabudde mpisa temuyina abantu bakola ku kisaawe. Naye engeri gy'okozesa ennyonyi togenda kweyonoonera. Entya. Nja kuyite Kenya. Hey. Nja kuyite Rwanda. Hey. Siite Tanzania. Fortu sobola. You know it. So, senyonyi nandi bade musanyufu. Okay. Nga yogede kubintu ebitufu. Kuchisawe sende ze bachaji nga abantu. Direri yawo banji. Basubwa ne flight sizabwe kulwa dire. Enguzi yokeri kuchisawe. Oshegera bulungi abana bafa bataise makampuni bayitawo batyo kutuuka gye bagenda. Ne bana bangi nnyo. Oshegera. Kyeyogedde ko bana bangi nnyo abagenda okuba ekye. So simbudu ne okuba ekye. Bayitire. Musango. Musango. Simanye. Okuba ekye yo musango. Waliwo ku gwe bagamba nti yabadde teyetegese genda. Gwomala kutunulamu nti bwemba nkola wano koze. Gwe bwogamba nti okuba ekye yo n'oli chikrigadi nga mubudu. Mulimu abantu abalese n'emirimu emirungi wano. Nina mukwano gwange yali musawo wano. N'agamba mitwala anage bampa tigamala. Kangene nkolo bwakadama omusawo n'emitwala anage.
Wano mugwange ne. Babuze kaba bakola mu pharmacy bafuna sene meka. Na nanjogedde manje. Ni uli agendo bibalabala mungeza wano tezikola. Omwami ono watu te kuvunanyizi wano yagala okogera ko naye. Sina na chemugambo buli muntu alina obuddu bwendowooza. Sina chembangu gamba. Obaka bunamutuka. Yese nyonyi obubako ja kubula banenze nkugambi abantu ebitufu byebagala. Bwe munaba te mu byaddressing nga muli mu kupoliticizinga. Uganda egenda kubalema. Nize nkubulira olwalera abantu bava mu constituency yone bagende ebweru abayitirivu amakampani agalimu togajanga mu togenda ngakona mu parliament gamanti tegasanide gatwala abantu mu buddu naye obasanga ku kisawe notandika okuba criticizinga ne lwaki mwene ensonga tetugezezaako mutereza mu wabaya sobeza gani omukalakata andi katika nkubulira sina chenkalakata senyonyi nkugamba mazima oja kukulitisizing omuna Uganda musanze nebizibu byagenda bweru kukisawe bibemba kuba kuba bifananye omuna Uganda akuvire mu ruyi honorable bajja kuvira mu ruyi kisoboka ate ba president bameka bibe bakuba tola bankugwe bakuba oluyi owa America tebamu kubengatto oli ku muntu obera mu parliament buli lunako okimanyi nti abana Uganda banje betanira genda bweru mu kifo kye muteesa abantu bano tubateereddewo batyo muzaalo gubagasa abantu bano bafunye batya life insurance ku mawanga gye bakolera abantu bano bavudde batya embassy zibayambye zitya embassy muzongedde mutya budget mu kifo kye muteesa ku bintu bino oli ku kisaawe bano bagenda mu buddu gwe tubuulire mu constituency yo wakateeka wa makampani ameka abantu bano ge bakolamu wakateeka wa factories meka wakateeka we byalani bimeka mirimu gya mikono emeka gy'okuliyeti nze mu comments nalabyemu abamuwagi abamuwagidde bigaga na Uganda gagende bweru ng'emitwe mikalu. Tubuulira awo w'okola waliwo bana Uganda bokka. Akale bwe kiba ekyeyo nga kibi nnyo lwaki amawanga bwe gaggalawo muleekaanira wano. Dubai wano yatuggala bwogazi wiiki myezi egi. Gw'omanye ekyali wano. Olwaleero tugambe gavumenti ya Uganda gyewogende bweru. Olabe ekinaabeera wano. Abantu baffe bonna bakyagala bwagazi ogende bweru. Bano ba honorable mu kifo kye banditeesereza abantu bano kubanga be babaga amateeka gano. Bayite international contracts zino zonna ziddibwemu ziteesebweko. Bayite emisaala gy'abakozi bonna mu mawanga balabe nti gibagasa. Bantu bafune ssente kuva kakadde kamu n'ekitundu kudda waggulu. Naye bali mu kukulitisizinga na kupoliticizinga. Abantu abagende bweru temujja kubakomya. Nze kyendowooza abako ne gurupu y'abantu gyakiikirira yekkiririza mu ekyo ky'abayogera. Nsenyonyi, nsandi nkubuulira nga tonna politicizinga gwe kutandika ganti omuntu agenze mu buddu. Tubuulire awusigalo wafuna sende mmeka honorable Senyonyi. Tubuulire omukozi wa driver bafuna sende mmeka. Sende ze mubasasula entono nga tetunnanenya gavumenti gwe obasasula ezimala. Kati ku mbeera eriwo olinga agamba nti omuntu ng'alaba anaaposting ekintu kinamwetera obuzaasooka akwebuzeeko. Nebuuzaako ku nsonga nga tonayita muntu yenna agenda bweru sireevu. Bana banyumye bulungi mu uniform oddawo. Senyonyi tolina moral authority. Nze nkubuulira. Ayina sooka kubuuza kino nkiposting. Yani nkubuulira ffe tuwagira safe labour migration. Abantu ogenda ebweru mikono emituufu. Yandize ku kisaawe n'abuuza abayitawo ku visit visa bayitawo batya. Oba akasimu n'akawulugumya wano. N'akawulugumya ndise bo ngenda kwogera ku kino naye mpa guidelines. Osegera? Bano y'ensonga lwaki eggwanga liri mabega. Kulekerera biki bye bayina kukola ne batandika okwogera ku bye batasobola. Kati obuzibu ki bwe yakoze mu kyo? Kuyita bantu bagenda bweru basireevu. Kye kizibu kyokka. Amateeka gabafuula basireevu. Gali mikono jamwe. Mulemeddwa n'okugakyusa. Bantu bagende bafune sente ezibagasa. Wabeerewo life insurance. Abantu bakole ku mirimu nga beeyagala. Mukola kimu kya kupoliticizinga. Naye ng'ate temubakuliyetingidde mirimu. Oli mu parliament bw'oba tewagenda kulaba bulabi bateesa. Tubuulire. Gwe nakawa gy'okiikirira bantu tebagenda bweru. Amakampani agatwala abantu tegaliyo. Baonalebo baneno batera okuba mikwano gyo. Lwaki? Ate niyayogera byakisirwa bamukwano gwano. Ne wabakyaliwo nnyo. Era enakawa bali mwezo musajja wa wali omuliddeko ng'ayogera byekisiru. Buli ayogera ebyekisiru ku bantu abagenda ebweru. Oba amakampani agatwala abantu ebweru. Gwe tubuulire wakakuliyetinga emirimu emeka. Kuba naawe eggwanga liryo. Gwe wakakuliyetinga emirimu emeka. Ne mulemye okuapulishetinga n'abantu abatwala abantu ebweru. Kuba babawonya buwonya. Bino mwaba alina okubikola nga ba honorable.
Mwingaba bakaba parliament ababa chikiriro kuba kuriyetingire minimu. Naye omuntu nakwata sente ze abawonya abantu agenda abawe minimu ebwe. Ne muda kukisawo kupulito kisayizinga buli kimu. Senyonyi bali kukuba oluyi. Nze nkubulira ate yabasoose. Ofuse mulagu. Ani nkubulira senyonyi omuntu ali kuvira mu luyi. Ngolia uyogira yogira bita kuatagana abantu bagenda mu buddu nga no muntu omukozi gwoli ne uota suka mitwala abiri. Oshegera tubulire nga tona pulisizinga kintu kyonna gwe wakakola emirimu gy'emikono emeka. Abantu abatasobola kusoma nga ne mu office tasobola kutuulamu wakabateerawo emirimu emeka. Ebigambe factories ne companies wakateeka mu nakawazirwa nga tona yogera ku muntu yenna atwala muntu bweru kyoba tusoko kutuwa. Ebigambe ebyo byoyogedde ebiyo. Biange ngo muntu. Bibyo. Biange ngo muntu. Kati ogenda sibula chemanyi. Nze njagala okusibula ngamba gamba. Tulwane nnyo kutereza ebintu ebiterezebwa. Sikugenda ku kintu kinene nti bantu genda bweru. Uganda yokaye twala abantu ebweru. Mutambuleko bona lebo mutambuleko mulabe nsibwe fanana. Olaba na wane Uganda tewali bana Uganda bokka. Ngoda kuba na Uganda genda bweru kweyia. Atenga tona yogera chintu chona gotubulire wakakulietinge emirimu emeka ngo muntu kubanga ne company zituwala abantu ebweruza abantu oyiza noko abamusiba na ba parliament bantu ba bulijjo gotubulire wakakulietinge emirimu emeka wakajiwa bameka ngate tunacheza na ku government gotubulire ntifamu ye yegundi ekola ka abantu bwebati tulabe atena boto batunulire basi baganda bamwe baziriko ngatona politicizinga gandi bantu bagenda bwe tutunulire chikacha mwe tuchifungure alabika ne blaza waku dakali bwe usegere nzani nkubulira olwali otedi family bantu batali bwe oyo senyo litu munonyerezeko ntekeko busajja bwange obufungure nju obufungure nju tulabo mukozi kadama wesende za sasa songe nonge kutte kunyi atoyinza kuyita muntu agenda bwe buddu. Nga mateka gabafula abaddu gabali mu ngalo. Ngosobola okukeera encya ne muyita international contract season ne muza amendinga. Okakasa ina powers ezo. Ate mubaka wa parliament. Lwaki ebyobyo ebyokusinika amannyo babibeeramu. Tomulabangako nga alwanirira bitategeerekeka. Ekintu ekikwata ku ggwanga lyonna ne basista bo bali bweru toyinza kuvaayo gamba nti bannange international contract seasons is true. Eminimu gino mirimu ng'eminimu emirala n'ekigifuula abaddu bye bino na bino na bino n'obya outraining nga parliament n'ebikolako oshegera muli mu parliament naye nga buli omu ali mu parliament oyo mu famire mulimu abantu abali ebweru naye olw'okuba obwongo bwammwe mwagala bino bye mulyamu buli akuliyetinza opportunity mumulabanga mubbi abannayuganda mubaagala mu mbeera mbi temuyinza kuleeta polisi yonna eyamba nkuba kyeyo basibule ng'otunnyonnyola wano obwogeredde ng'ani nze nga pulezidenti wa bakadama ne basekadama bonna mawanga gonna. Nze nkubulira. Naye ono mulabye omwogedde kwonga olaga totya. Singa omukulembeze yavaayo n'agamba. Naye omwambalira. President w'eggwanga ate mulwamu. Toyinza kutya. Si mulwamu. Nze nkubulira. Oba naye nasooka kuwulugumya wano njogerewo bwenji. Iraba ne ba advisor. Omukulu atuyitemu yeffe. Tewasoke mu advisor.